Abattiddwa kubaddeko Justus Ssendege ne muganda we Robert Mubiru. Battiddwa wamu n'omukazi ategeerekese nga Evelyn Kyampiire. Bino bibadde ku kyalo Nakasozi mu ggombolola y'e Kinuuka mu disitulikiti y'e Lyantonde. Bano abazigu babalumbye mu maka gaabwe ne babakuba amasasi agabaggye mu budde. Tuka ne ntuukayo ne nsanga ng'omu ebyenda bifulumye, omulala ndaba omusaayi guva mu kifuba, omukazi ali wali ali mu kutaaja. Babasanze mu kaduuka mu kaduuka kaabwe nga benyola ka soda ne babakuba amasasi. Kati kino kiki? Abantu baffe banakyo kati tebalina musango, mbasanga mu nyumba ne bamala gatemu. Kintu ky'omuntu kwiza n'embundu atatwara epiki epakingira aho. Kyokka ng'ekigendererwa ky'abatemu bano n'okutuusa kati tekinnategeerekeka kubanga tebalina kintu ky'abagenzi kye baatutte. Abatuuze baagala gavumenti eyongere amaanyi mu by'okwerinda kuba kati bali mu kutya. Abantu baffe babamazeewo, mutuweereza obuweereza obumala, tulabye ennaku etutta. Gavumenti iteeka maanyi mu security, iteeka maanyi mu kunoonyereza embunda zino gye ziva, kubanga embundu kitegerekese nti mbunda mu bantu nyingi. Tubeera ku TV tulaba ettemu erisusse mu Uganda wano, ne tuwulira nga batugamba nti banoonyereza banoonyereza, ffe tudda mu kubalaata naye tuli ku bunkenke. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka n'emiriraano Paul Kangave agamba nti bali mu kunoonyereza okumanya ekigendererwa ky'abazigu bano. Abasajja abattiddwa babadde bagoba ba bodaboda ate ng'omukazi abadde lubuto. Tubakanye n'okubuuliriza okuva ku baneiba, abantu bonna basobola otuwa ku ki kye balowooza ekizoba nga kyaviiddeko bano abantu okufa, kubanga tukyatankana ekigendererwa ky'abantu bano. Mu ngeri y'emu, ekibiina ekigatta ab'enzikiriza ya Kristo ekya Uganda Joint Christian Council bagamba nti gavumenti erina okuteekawo embeera esobozesa bannayuganda okusonyiwagana ssaako ne bannaddiini okubuulira abantu mu ngeri ekyusa obulamu bwabwe ereetawo emirembe. Naye olabudde mu butuufu tutuuka ku bantu bangi, naye singa tuyamba abantu bano ne bachanginga mindset yabo, abantu emitwalo 30 million mu butuufu singa bonna bagamba nti nedda, tukwate ekintu kimu, tulwanirire emirembe. Buno bubadde butemu obw'emirundi ebiri mu kiro ekikeesezza olwaleero, obulala nga bubadde mu Kampala ku luguudo lwa Entebbe Expressway.